Abavubuka be basinga obungi mu ggwanga era nga bano bakola ebitundu 7 ku buli 10 ku bantu abali mu ggwanga. Wabula ekyennyamiza, batono nnyo ku abo abalina emirimu egivaamu ensimbi. Wano mbaka akiikirira Uganda mu Paliyamenti ya East Africa, Fred Mukasambidde, waviiriddeyo n'alaga okunyolwa nti amawanga gano geetaaga okussaawo enkola ey'awamu ekwanaganya engeri abantu gye bakolamu emirimu mu mawanga ag'enjawulo. Amateeka ago n'enkola oba enteekateeka z'obukulembeze zirina okuba kakati nga zikwatagana bulungi nga tukola ze bayita oba compounded wage labour and immigration policy. Ono agamba kampani nnyingi naddala ez'abamusigansimbi ezeerimbise mu kutondawo emirimu naye nga gikomekkerezza ng'emirimu gyonna gitwalira bannansi baabwe. Bwe tuleeta wano musigansimbi Omuchina ajja nga ye managing director, kati ate n'aleeta general manager nga naye mu China, kakati n'aleeta nga kashia naye munne wa muganda we oba kojjaawe nga naye mu China, kakati ne wasigala nga munnayuganda, ekintu kyayinza okukola kyekyokubala obubazi, kyekyokwetikka obwetisa endibota z'ebyo ebikoleddwa mu China oyo. Ate ye ssenkaggale w'ekibiina kya Social Democratic Party, Michael Mabikke, agamba twetaaga kaweefube w'okutumbula ebyemizannyo n'okutumbula ebitone okusobola okukendeeza ku bbula ly'emirimu. So si kuteeka ssente mu maje, kuteeka ssente crime prevention nga bagamba abavubuka kati babateeka mu crime prevention program. Twagala gavumenti eteeke ssente mu ebyo ebigasa abavubuka. Era asabye wabeerewo okulongoosa mu byenjigiriza kisobozese abaana abafuluma amatendekero okwetandikirawo emirimu egyabwe. Kyekyo kigenda okukyusa eggwanga lyaffe, so si embeera n'eri. Abavubuka bangi mu ggwanga naddala abasomyeko tebalina mirimu newankubadde bangi ku bo bakola nnyo okubeera n'obulamu obulungi. Bano bamaliriza bakozesebwa mu ngeri etyoboola eddembe lyabwe ssaako n'okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka.